okolonda esanale gyoyagala okushippingiramu ekyokubiri osooka establishing eni anabeera supplier wo mukozi abasinga supplier asobola okubeera nga ali eri asobola okubeera nga aliko mukutu kangambe alibaba oba amakampani gano agatambuza ebyamaguzi oba ga shipping companies zino eza uganda zino eza group age nezino ezireeta fcl full cargo loads ziba zirina warehouses mu ziri ensi endala maybe ojja n'omugamba kangambe maria lioni marini abo bwe batyo ojja n'omugamba nti njagala subulangato kati ye naatuma omwana ali eri nakola ki nakunonyeza ebintu so na omwana okuestablishinga supplier noegane supplier nomwagulinga ku muwendo $1,000,000 ngotike company ngenda kujja kwa nawe CBM batunda chikumu 2 chikumu 5 bibishi chubike mecha mu bitula mu container abasinga obunzi ye rate ipatse utambira market yao so usually umuntu ina milioni 2 sat of utandika nibi na ibintu bitini then bano ba milioni kaga chikumi maybe na buje bali na iwa na milioni 3 bili you can import chintu chimo mu Uganda chirimu kale yiri ku importation nti government we chintu chikolera wano no chesimba mu chileta oka kati ya bikumi yabini tebimala o CBM unaweza kufuna nga 0.6 of CBM chakiza nti kampani ya shipping ina kuja kwa dola nga 7 mtwalo mtwalo anti CBM namba kwa dola nga 15 kati ukola hapo CBM kangali dola kangambe nga 8 ze mtwalo nga 26 kati bojano URN ina kuja kwa 0 na kuja kwa 1.5 kwa yengato kati kwa gudira zina yengato mwalipalenge by 1.5 kwa nasa ngayara uji wadeyo msoro kwa $1.5 za Uganda zibanga sente mega 15.5 per pair. Na hizo 15.5 per pair times pair zinga tonga 3 milioni ngemo. Ole milioni nga 3 kati. 3 ziyingi 3 nga 2 3 nga 2 oba 3 nga 3. UNB so bakuta wanyiza nyo nzo mu mtalo nga 15. Nga kuyikiriza nga bizemu awo pa processing and bit. Engatte zinzo okugwera wozitera mu duuka. Ngengatte zo ngaze ko milioni nga 3 na kitundu obanya. Wona nga buli kimu kimaze na shipping amaze. Na yingize nga toli zo muwala yaina milioni emu. Ina milioni emu mtu ala abidi. Na yetu kenomala process yo kumuwe bintu mga tugeda milioni bine mtu alongana. Atenga uze all star. That's a lot of money. Osobola okukola ebintu bingi. Osobola okukola ebintu bingi. Lwakuba nti nga nkugambye nti kisooka okutukuba government policy. Waliwo ebintu government byenyigiriza nga bituuse wano ku border. Ne ku URN babiseera omusolo ng'ekigendererwa biveeko dduke kutandika ebigula wano.